Kano ke katundu kaffe akobadde okimanyi mu malindirire. Tovanga mu nsi muno nga tolese mukululo gwonna nga n'abaana bo babuuza nti ddala yakola ki omufu. Bw'atyo ne Winnie Mandela ajja kujjukirwa nnyo olw'ebintu enkumu ebirungi by'akoledde eggwanga lya South Africa wadde nga mulimu n'ebibi. Ajjukirwa nnyo ng'omu ku bakyala abaateeka amaanyi mu kulwanyisa obusosoze mu ggwanga lino era gwe musingi okwazimbibwa amateeka ag'okulwanirira abaddugavu. Kino ajjukirwa nti ye yali omukyala owookubiri owa Nelson Mandela nga bwe baayawukana mu 1996 olwo nno Grace Machel Mandela n'amuddira mu kifo mu 1998. Ye mukyala omuddugavu eyasooka okusoma obusawo mu ggwanga lya South Africa era nga mu ggwanga lya South Africa ye mukyala akyasinze okusibwa n'okuyigganyizibwa olw'okulwanirira eddembe ly'obuntu ate n'okubeera mu buvuyo bw'ebyensimbi naye nga tasuuliridde kibiina kya African National Congress. Newankubadde nga abaddugavu baali bakugirwa okusoma ye lyessa yalibuuka n'asoma okukakkana ng'afunye bachelor's degree mu nkolagana y'amawanga amalala okuva mu University ya Witwatersrand. Alina abaana babiri bokka era nga bombi baabuwala nga bano nno be yazaalira Nelson Mandela. Bwe baayawukana ne Nelson Mandela teyaddamu kufuna musajja wankalakkalira okuggyako abo ab'omu Mankwetu. Yeewangulira ekitiibwa ky'okubeera maama w'eggwanga lino kiyite Mother of Nations olw'okubeera eddoboozi ly'abaavu abataalina mwasirizi. Abazannyi ba firimu bangi bazze bamuzannya mu firimu ez'enjawulo nga muno mwe muli Sophie Okenedo eyamuteeka mu firimu ya BBC drama gye yatuuma Mrs. Mandela First Broadcast on BBC. Jennifer Hudson yamuzannya mu firimu mu yeeyisiza ddala ng'omukyalo ono ng'eno yazannyibwa mu ggwanga lya Canada mu 2011. Tina Luford yamuteeka mu muzannyo gwa drama Mandela and Dick Clark ogwazannyibwa mu 1997. Ajjukirwa nnyo olw'okuvumirira obwegugungo obwakolebwa ku bagwira mwaka gwa 2008 mu mwezi ogwokutaano era nga yawaayo n'amaka ge eri ababundabunda abaali bava mu ggwanga lya Congo. Naye nno mwana wattu ng'omulungi bw'atabulako kamogo talyerabirwa olw'okutta abo be yali asuubiriza okuba abalabe be okukumpanya ensimbi z'eggwanga ssaako n'okwogerera eyali bba amafuukuule. Newankubadde nga yali yayawukana ne bba baasigala ba mukwano era nga ne mu kufa kwe mwaka gwa 2013 yalaga okunyolwa kw'amaanyi. Ku lwa Kingdom TV amalindirire Samali Kisaache. This is Kingdom TV.